mbagala nnyo. Mwekuumire nnyo ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle, ebirungi bibeerako bingi nnyo. Kati kaakati waliwo omusajja yagana maso n'okubeera ng'anoba mu maka ge era ng'adde yaakamala emyaka 20. Omukyala yatuusizza ab'akakiiko n'abagamba njagala omwami wange akomewo. Abeerewo lwaki anoba n'andekera abaana. Bino byabaddewo osaidize eyo ennampanyi mu district eye Kayunga. Kati eno ewali omukyala Sise Auma ono agamba nti abadde yaakamala mu bufumbo emyaka 5-6. Era bwe baali bakyalina ebbaawe yagenda maaso n'okubeera ng'alima pamba. Omwami yafuna akasente mu pamba era bye yamusasulamu yagamba tiyabisanyukira. Kati Peter Samia saawa zino eno atemera mu gy'obukulu 82. Bw'aba atemera mu gy'obukulu 82 ono yagenze maaso n'okubeera ng'agamba sijja kudda mu maka g'oyo mukazi. Agamba omukazi yali annangira nga ngamba nga nze bwe ngenda omuleetera obulwadde olw'ensonga nti nali ntambula nnyo ebbali. We namanya nti omukazi yeeralikira nti nnyinza omuleetera obulwadde nakwatamu engoye zange bwetyo ne nkwata ekkubo ne mmuviira. Namulekera amaka n'abaana sirina kino na kimu kye namuggyako. Saawa zino eno bw'aba mpita ng'ayagala nzire mu maka gange sijja gaddamu olw'ensonga asobola okubeera ng'alina ebigendererwa ebikyamu ebyokwagala okunzita atwale ebyobugagga byange. Kyokka ye Sise Auma agamba nti omwami ono ekisinga okumumunyiizaako nti baakola bonna bonna akasente naye asinziira gy'ali n'agenda maaso n'okubeera nga atunda ettaka lyaleka eno. Era n'amawulire ge yasembayo okuwuliza nti yawasa omukazi era kati yazaala omwana ali mu kumuyonsa. Yatunda ettaka eno oli omukazi n'amugulira ekibanja era kati ateekateeka kumuzimbira. Kati Sise agamba either Samia akomawo ewaka oba Ssekyo batunda ne bagabana akasente oba bagabana ettaka. Omwami amanye nti nno lino lyerirye era naye amanye nti nno lyeryange n'abaana. Agamba abaana beetaaga okubalabirira naye omusajja oyo yakwata ekkubo n'ava mu maka gono tamanyi baana butya bwe bali na mbeera gye balimu. Kyokka ye omusajja agamba nti abaana yeerekereza buli kimu n'agenda maaso n'okubeera ng'abaweerera. Agamba abamu basomesa ate abalala basawo naye tebulikya ne wabaawo n'omu agula kasukaali kasabbuuni oba akagaati n'agamba kaŋŋende mpe taata wange eyanzaala era andabiridde. Kati bino bibaddewo mu maaso aga Collins Kafeero ono agenda maaso n'okubeera ng'akwasaganya ensonga z'amaka saidi ze ye Kayunga kosa n'abasirikale babadde babiri okubadde Mohammed Sebuliba ne Helen Alikoba. Ensonga bwe zityo bwe zibadde saidi ze ye Kayunga ng'omukyala Sise Auma agamba musajja gukomawo mu maka go lwaki onoba abasajja banoba komawo. Amaka abadde yaakamala emyaka 20 nga tagaddamu naye nga bali ku kyalo okwo ayite eri ne bano nga bali eno. Byebyo bye bifa mu baagalana. Mukyala myaka 5-6 gy'amaze mu bufumbo kubanga omusajja yabuddukako emyaka 2 si kyangu. Byebyo nze Ssegamu Rashid.